أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حب وأباها وحضر وابتلاه ربه في بداية النبوة من مدارات من كفر، فدخل دار الأرقام فاختفى واستتر إلى أن أعز الله الإسلام بأبي بكر وعمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيب الله نور الله رسول الله أفضل السلام سيد الأدمين منطق الناطقين صادق المصدوق محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أبي بكر الصديق الذي تحرض عليه الفرقة الآفكة، وعلى عمر الذي كانت نفسه لنفسه مالكا، وعلى عثمان الذي منفق الأموال المتكاثرة، وعلى علي مفرق الأبطال في الجموع المتكاثفة، وعلى بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان ما قرعت الأقدام سالكة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أتندي سبوا الله جل جلاله بينجركم ماس أتندي سبوا الله بالي بوير مينجري أتندي سبوا مكما وفي نجني سينو الله أقولي نشوكا شوكا مبلي مبيرا توابعو الله شمولي مساكولا شابايا قدي byonna byakola Allah abikola kusinziira kwagala kwe Allah. Enensi mwetuli ne tugiwangala mwakabanga ne tuuka ne tugivaamu, naye ekibuuzo ekibaawo biki byolese? Mbaka sallallahu alaihi wasallama bamuyisaako mayiti naga nti mustarihu, omusajja oyo agenza awummudde. Basahaba ni basirikirira ne bambuza mal mustarihu, tegeza ki ya rasulallah umudde? Aga nti awummudde ebigezo by'ensi eno Allah bye yali muleseemu. Obaoliawo ensi eno yali muletedde akaseera eddiini n'atuka akaseera n'agivaako. Mulabye abantu bangi eddiini bagibaddeko akabanga, natuuka akaseera eddiini n'agiraba ng'ekinyumo, n'agiraba ng'ekyokuzannyanga, ne bw'oyogera amazima tayagala gawulira. Nga naye obwako ky'oyogera ekikkaatirizo mubaka kyeyalekawo bakulaba nga mugu wa ddalu. Bw'oyimirira ku kituuti n'ogamba nti basiraamu, omusiraamu takola lumbe, gw'aba omubyasooka maaso g'abasiraamu abagamba nti la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Ekyo ne kibeerawo ne tugamba nti ffe tukyogedde tukyogedde. Ne baleeta mayiti endala naga nti mustarahu minhu, oyawoneddwa. Basaba bonna ne batandika okweraliikirira nti ffe bagenda kutwogerako ki, haji bagenda kwogerako ki, mustarihu oba mustarahu minhu. Tumusabe Allah subhanahu wataala obulamu bunene abutuwe, obuwangazi bwe tulimu abuteremu omukisa ebbanga lyonna. Tusaba Allah si kusaasira n'emirembe ku nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, yajja n'eddiini ejjudde, yatulaga kye tulina okukola n'atugaa kino mukikole. Yali musomesa eyatunula ewala n'alaga kye tulina okutuusaako engalo, kye tulina okulengera ne kye tulina okutamwa. Musomesa eyatunulira eddala ewala n'aga nti eyo mumaaso waliyo ebijja, oboolyawo twabisinkana. Tusaba Allah tuuse mumaaso ge nga tuli basiraamu. Mbaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, omusomo gwaffe ogwaleero tugenda kusoma ku nsonyi. Edduniya eweddemu, edduniya eweddemu ensonyi, abasiraamu baweddemu ensonyi, abantu baweddemu ensonyi.
mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yagati arubu min sunanil mursalin ebintu bina zezimuku sunna zaba batu soka banabbi na babaka arubu biri ebintu bina bibya soka ze sunna zaabwe na muba sahaba yalinge nkola yaabwe ni wano nabi sallallahu alayhi wasallam hadithi je yaleta yaganti wal mursalina ababaka aba Allah next soka chi yaleta yagama at-tahatur perfume mutokwe kubako kawo ku mubiri yatatambula mukubo nga unyanga lubawo lubisi nalete chokubinaga nti wanikahu nokuwasa nogenda nokwata omwana w'abandi nogenda ewaabwe nakusaba amahala emitwalo 17 n'omuteekeka nazaala abaana abiri naye nga wamugjayo ewaabwe nga bakumanyi nti jamada yainafuswa naye bamekaba balina abakazi olwaliiro lamanzani natula okutuuka mutandise bakulya na shopping naye wulira okutambula okugenda ewaabwe okuwasa kyekinene tekuzitowerera naye nga yesunna y'abatusooka sigwe musomo bange byetubyogerako abasinga bagaana olwomuvuuka yanga nti mukwate sente zange muteekemu wadde anvume yambonyebonye kanyendeko mwende kasa muinamu abaana babiri otakyagwana mahale kasi watole okuba nti naye azadde basatu bana nasalawo naye naaguma ngaalaba wanaatambula mukuba alinga kikolokomba naga nti ze sijja kugenda kunoba sijja kudda waffe bonna tibakyampa makulu kangumira ewa jamada naleeta ekyokusatu omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam naga nti wasiwaki n'okusenya kwata ku muswaki ogwakati oba gonna omuswaki gwolina n'osenya ku mannyo n'otalabika bubi nakunyirira abantu akasembayo walhaya n'ensonyi walhaya ensonyi zitambulira wamu n'empisa nabi sallallahu alayhi wasallam haditha ibn mas'ud yagamba nti istahu minallah tubikwate mpola bino tubitegere bulungi ensi eno tunagitegeera nga tumaze kuddayo ku bigambo byabatusooka istahu minallah yaga nti mukwatibweku allah ensonyi haqa lhaya obutuufu bw'ensonyi allah mukwatibweko ku nsonyi nga ddala gwokwatibwako mumanyi akulaba mukwatibweko ku allah ensonyi mu zambi lyogenda okukola nti kama wange allah ndaba kino sigenda kikola waliwo omukyalo omu yagamba omuvubuka yamugati naye owaayi lwaki tokwatibwa ku nsonyi kwatibwa ku allah ensonyi tuli muloogi teku allah nvubukananga nti n'okugwana engwa n'ennyambala engoye oyo ntera mwogera ku muvubuka naye yamala n'amuwasa nga nali sirwa muwasa nga ngenda mukozesaako eddakiika 2-3 yakomekereza muwasiza olw'ekigambo kye yakola gwagenda mu riba kwatibwa ku allah ensonyi kati yaŋŋamba nti faezanu biharubin minallah kwatibwa ku nsonyi gwali musabo oba kyalina ebintu byonna ebiraga nti byawongo ganti nedda allah yagaana tagenda sonyiwa buli muntu yenna yakola shirika maadama ng'afiiridde okwo ndi mukubi wa kitabo nze seeka alina akaladde akasinga obuwanvu yakagaana omubaka wa allah yakagaana nze akalina kawanvu tenza kuba ekitabo kwenjirira bwenti nobba abantu n'obateeka wali baseeka bubanji olwaleero bavudde mu bitundu ebyenjawulo bavudde azhari bavudde madina bavudde omulukura bamuvudde ku jamiatu imamu muhammad bazze waneene uganda banoonyeza emirimu gibuze mu nyumba mwapangisa n'ateekawo nti sheekh abubakari sulaimaani omusomi weddwa ku kitundu n'ateekawo bizinesi n'ennamba otuuka eryakusaba kulaani empa nakusabye embuzi nakusaba kyakusabye nabadde ku tvm hajati naŋŋamba nti sheekhe w'omukwano gwo bulijjo sikimanyi nti nno mutuufu byakola sibirungi nti kiki
nangati na chuteyumu kwa anogu wange amusabira kukudua kubanga buwabeda kuna ganti nagalo musabira kukudua yangu kusabira kukudua mwole ya Allah na ataja tangati na tuseyo na mganti ndetirobu mibubiri ndetirobu mibubiri obuteke wano maso nga mula muteke obuteke wano maso gange bumali lizanku wedua oye shekhi yasoma sharia aina ne diguri aja tinakaba mazigange chabata chimusubira mbetu yogira kuma maseke babigana bayumba bala batwali nyira mukatali tubali nyira mukatali ngabula basamizyo tubali nyira mukatali namwe tubali nyira mukatali ntibye mukola bikontana ne dini ebye mukola bikontana ne dini muli bafere abawedde emirimu atera namu basira mtusiwa tuchibaga amanti abantu wafane wabatamgenda yo bwoneba akapando msoni wadua hajikunto genda akunu ni akida kuta banela ilaha illa Allah tenye zeka akida yomu tutebe zeka o ereno wabanga wali ya jikola mutoke kofos mumuganti gende walala gende walala gende walala wantatuta kwetaga biotu unone dene biotu buziza bimala saba Allah sunyobuli yali agenze yo omsonyiye Allah banja bayikolanga tebamanyi nti ekyo kikata shiriki omsonyiye Allah baseka umaru n'abalala kirungi katwe yagenzagwa agenzagwa abantu otegedde nti obufere kwatudde omufere oyo kwatudde egati ono katumuveeku katumujeko ebirowoozo n'akola kabwefu yenna kale okavuuka kinnasana ye Allah asaasidde amaanyi n'edduwa zaffe abantu bagenda ne bategeera nti kasajja kafere kaali katubuliriza buliza mu ddiini genda olete kulaani genda olete akamyu genda olete pusi oyeseeka twakitukulira ddala essabo seka lwaki tokolera ddala essabo noliteeka wali nosiba embugo newetoloza kana akazigo kemusiigako kana akazigo kemusiigako n'okulowooza nti bintu bya ddiini ebintu bya kisamize byennyini kanabi sallallahu alaihi wasallam ganti mukwatibwe ku Allah ensonyi basoba nega ya rasulallah inna nastahi min Allah munage ya rasulallah fe Allah fe tumukwatibwe ensonyi fe Allah tumukwatibwe ensonyi nabbi nabaga nti laisa dhaka secho kyembagamba nti omuntu okugamba subhanallah lukwatibwe Allah ensonyi talhamdulillah lukwatibwe Allah ensonyi nedda wabula ensonyi zembagamba falyahfadhi rasi wama waha ye muntu yenna okkuuma omutwe gwe n'ebiguliko kuuma amaaso go n'ebiguliko kuuma amaaso go n'ebiguliko kuuma emimwa gyo n'ebigiriko wemulaki jamani wemulaki owemulaki kiki ekikuleetera okuwemula n'okuba okugamba ogunene bwe guti nawemula muno noyogera ekigambo ngaolinga asaaga wali banaabooza emmoloka babaita bakanaabe kigambo kimbabiri naawoloka awemula n'ateeka wali ogugambo kimubiri nawemula n'ateeka wali ogugambo sijide muli wano eyo ada gyawangaliramu kuuma omumwago guleme kuva mu bigambo byesittaza ogende okukyogera wesikoga nti mukama wange Allah nkwatibwa gw'ensonyi nkwatibwa gw'ensonyi nobo tugenda kuwangala tutyange site kyali mu nsonyi olwedde olwaleero n'abaana baffe twabayigiriza dda ebigambo ebyobuwemu twabayigiriza dda ebigambo ebyobuwemu omwana atambula ayogera kigambo kinene bwe kinakikubawo naye nga maama waaba alina kyasudde kyekigambo kyayogera n'omwana kyekyo omwana myaka ena ffe tulwasomesa noyingira bwoti noyita ku ssomero erimu obuuzeko ku baana abaliyo okwogera kimu bibiri ng'alina gwanyiza n'amukuba ekigambo bwe kitiro nga ti gwe wakiyigira wa nga bivudde waka ensonyi mumaka teziriimu taata tayina nsonyi taata tayina nsonyi abeera kuba usigalo bakozesa ezo ensonyi saba Allah omuganti Allah wakitibwa nkusaba onteekemu ensonyi ezo basaba nsabe tojja kuyimirira mu katale ogambe nti mubutuufu ono akabizinesi kakola nga olina ensonyi akabizinesi kakola kamusolooza obusolo buneeno ngaolabira ddala obba mubbe n'omuteerawo ekipande nti watogize ŋŋenda kubba kino ŋŋenda kutwala kino oyo muntu w'ensonyi alaba munne nga talina n'amukwatibwako ensa mugeti Allah nkusaba ompe ensonyi mu buwangaazi bwange musabe Allah mugeti nkusaba ompe ensonyi abantu bali abaana baba ndi bakaaba bali mbwa kadama minisita mulamba honorable Omokero n'ayimirira n'agamba nti abo ffe tetubalinaako buyinza ebyo byaggwa ebyo byaggwa kasita long as ofulume Uganda n'ogenda okola obwa kadama ffe tuba tetukyakulinako buvunaanyizibwa oba ogenzi oyo minisita mulamba wa foreign affairs
abana babasaba kudda babasaba mutulize buzi tetubabasaba sente n'ensonyolo okuba toyina ababo bali wano beeyagala kyova oleka abaana babanno bafiireyo nga gwesobola okubeera ne authority talina nsonyi tebayina nsonyi abasajja bafanana bwe bato temuba na nsonyi temuba na nsonyi abaana bafa bagula abaana kumi bafudde bakukyazizza obeeko kyoyogero ga nti awe bamanyi nemulyawo okwaniriza bwaniriza mirambo okwaniriza bwaniriza agenze nebaleeta sente zebalese niwatandikao bizinesi nobba omusolo noteeka mu lubuto abaana bo nebasomera ku gulimihiru abaana bo nebasomera ku kolohayi abaana nebasomera ku masomero agebbeeyi novuga emoroka ngaolina nezitwalira embwa zebikuta nogenda oye munene honarebo olyomwokero mubogereko bagee nti bafune ensonyi nti eno ensi bagiwangala mu kaseera waliwo abantu abali mubifo ebifaanana bwe bityo waliwo abantu abali mu bifo ebifaanana bwe bityo bukwatibwa bukwatibwa nsonyi tumanye nti mubutuufu newakubadde abaana bakabidde ebbanga olaba ensi yonna evuddeyo neega nti kino kisusse mubaana abawarabu lwakyoyimiriza kampuni lwakyoyimiriza kampuni zezitwala abaana wano nayogerako abasiraamu ne banjiikira baga nti aa ezo hadisi zolese wano uganda tezikola naye ngaomubaka yaga nti thalathun ana khasumuhum abantu basatu nzagenda okuyimirira nabo nzagenda okuwezaŋŋanya nabo neyaga nti manisa abada lhurra muntu yenna atunda omuntu ategeera muntu okutta omwana w'abandi pasipoti agifunye afunye visa n'omutunda mu bwakadaama n'atuuka eyo omwana n'atandika kuwonabona ne bamuyira amazzi agookya ne bamusiba buwaya ne bamuteeka mu kiyumba n'abeera eyo agenda okuvayo nga yenna agenda kufa adduka buddusi atoloka omuwala yafudde ennaku ssatu mabega adduse buddusi mu kiyumba omwala yatukubira mulange naga nti maze ennaku nnyasirya maze ennaku nnyasirya byensesema byenjagala okulya bano munyambe abali bambasada bambasada nga teri ayogero ebalese ku mukama waffe honarebo lyomwokero naga nti abo bebamanyi bali ku lwabwe fena feno tuli ku lwaffe oye honarebo olyemwokero minister of foreign affairs byo twali badituukirizaako ensonga president museveni mukama waffe abo tobalaba abo balabe obagambe nti munedda nedda kino si kyekyabaweesa emirimu ekyabaweesa kuuma bannayuganda sawa obali mu nsi ki balina be balina ewaabwe eno yewaabwe eri babagenze paka sawa bagenze kunoonya naawe ogenda mu nsi ziri enene n'ogendayo ogendayo bakayo ennaku ssatu n'osabayo obutuuze naye nga ekituufu origin yeeno nsi yo uganda so girumirire omumirire n'abaana b'eggwanga kukwatibwa allah ensonyi akulu qawuli hatha واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه ان الله هو التواب الرحيم وهو البر الكريم كما كتابه وجل بالحق خطابه نحمده سبحانه ونؤمن به ونتوكل على الحي تميبزي الله اتشاتواد بلام اتواد بنت بنجي مبلامو tumusaba tumuwanjagira allah asebenjira n'emirembe ku nabbi waffe muhammadi sallallahu alaihi wasallama na buli yenna eyamugoberera okutuusa olunaku allah lwalizingako ensi eno alhaya omuntu alina ensonyi alumirirwa omuntu omuntu alina ensonyi tasobola kutta kitonde era nze wembeera muwanjagira gati allah kwegayiridde nkusaba ompensa mu kifuba kyange buli wobeera nazo bingi ebikuyitako ngaolabanga ebyokuzanya omuntu atalina ensonyi akola ekintu ekiryawo ekyokuzanya ne babeera abantu ng'amazambi ge bakola tebatunulidde bikibigenda kuvaamu era mwabatera okubeerako waliwo omukyalo ono zaituni atera okuyita abakyala abafeministi abakoye abasajja bagala kubeera bannakyeyombekedde mujje tutandike okubakumaakuma mujje tubabulye butebe mugenda okuwangala omusobole okubeera watali basajja enkola eyakyonoonefu babadde bakiyite rabbi babadde bagiyina emabegakaawo nga bagiyita nga balina webakuana kyerabidde ekigambo naye bafeminisita bwe batyo abakubiriza ababakubiriza abakyala bannabakuze n'emyaka
na yo mwana avayo nga bamazomu geri omchala bamazomu nyonyola no kubera wakomekereza mbisi ya gabi abakazi na bakazi kubanga mazomu tegeza nti omusajja muwi okuwangala naye bamekaba chalo bali nga tayagala kumanya musajja wallahi allah mjulizi tayagala kumanya musajja musajja atudde mmuruka na mchala na mtute kumuruka musilamu mujabu na msanzu wali chibu yenzikirira no mchala musilamu atambula na nyimirira mukulukulu ni parkinga wade simanyite ya manyiteka Bukhari tunyumiamu tuwe tabo tutewange na masuba tugenda wetuti kumchana nga seka nkuma wone mbi gambe tuwaze tuwagira ni mkati haja aliata nga seka ibefetuwa wanika alhamdulillah tipucha ya gala kumanya elaze seka nyumirwa nyo chino chikugamba nyumirwa nyo ukosa mkazi munange imbuze ina abana tinina uina abana tinina Allahu Akbar bawabazala mchebe nakowa sina na chenafuna yo nagante zimbia singo kwe gomba ye mchala munangi abaiba sumeseza bakazi banawe basira mzaituni abantu bana abachala mba mwinebe mba sumesanga mba sumesa kwa ukane na basajja hasumesa bigambo kwa bicho hamusajja wa sawla mweka wa masawla fumbira kumyaka satu munana bole tatu ina sani mkamumana wabanda agena kome kile zambisiaga na bisiaga habana bata mwana bagende jaman ni baba sarakama bore ni baba kubwa homo nise za basajja na yamba labu tai na yamba labu jini musajja musajja mvubuka nabadde iri saidi zeri na tete nga tudde tunyumya mune na amuyita na mga ntiseka njagalo kuru upira ono mkwano gwange bamuita Abdul Hakim muli wabisiaga nemubuza kinanga ati gama zimaseka abatanabiro zako bibabi vumirira na atambula na agenda obulambu basajja obulambu walabo msajja atambula na abigula yeyo nebyo namwe mumbiretera abasajja naddala mu ababeera mu masawuna kweyambulira abasajja bannammwe kweyambala n'ojjako ttawuno n'otambula bwerere nga buli oli muli mukinabirowoozo nsonyi ozijjawo oli musajja mukulu weeyambudde isa alayhi salatu wassalamu nabbi wa allah yagamba ti iyakum wannadra bannange mbewaza mbewaza okubeera nga mutunulira bannammwe obwerere nagant fa innaha tazau shahawati fi lqalb ekyo kireeta obwagazi ku muntu munno kireeta obwagazi mulimu abasajja balina obubiina obunene nga munne bwana amutunulira jaga nti alowooza nti waliyo ekiriyo babeera mu masawuna bwerere ddala nga akajjeeka agenza okunaaba n'akata nayimirira ne yeesimula banna we bali ensonyi z'abagwamu ebyo ali radiallahu anhu yagamba laana llahu nadra allah yakolimira omuntu atunulira munno obwerere mwabali bebisiyaga mwabali bebisiyaga yagamba laana llahu nadra allah yakolimira omuntu atunulira munno obwerere walmanduru ilaihi nogwe batunulidde akyogera kyo ali radiallahu anhu Sulaiman al-Faris mnairani yagamba ekigambo nagamba nti la in amutu nze nsobola okufa thumma ahya nempita mubulamu bwokufa bonefa nesaba allah naziriza obulamu thumma amutu nanziramu nanzita obulumi bwa kika kya waggulu naga nti nanziramu nemusaba thalatha emirundi esatu nagamba nti ahabu ilaya kyekisinga okubeera gyendi min andura okusinga bwe natunulira ila aurati ahadin kuwererebwa musajja munange au yanduru obayo okutunulira ila aurati kuwerere bwange musajja na musajja ebitunulira obwerere ofunamu ki jamani mwabali byesiaga waliyoki namwe abatukubiriza mubiyingire waliyo sente bannange abaana mubononye ensonyi tewali tuvula babuuza ku musajja omu omumanyi omu ku basajja abagezi bambuuza bamwita Hakim bambuuza ani lfasik bambuuza omwononefu gwosinga okumanya yaani naga nti man la taguddu basaruhu ye muntu atasobola kubikka bwe maaso ge
yamukwata sobola kubikka au malla yagudu tosobola kutunga bwoti maaso go kugabikako oba kugawa nsonyi yaganti ila abwabi nasi mu miryango gy'abantu nga buli mulyanga yagala gulingizeeyo bwati ajira bwati buli mulyanga yagala gulingizeeyo abonno bola babafumbye mbizi abonno bola babunnange bafumbye ente abonno bola bomukazi yakubye munnoru yi hajati wawo simusamize mulungi seka wawo gola bomulabange byokuzanya naye mulungi kukino mwana wawo gola bamuli abera buli kasera lingiriza makaga abantu yaganti wa auratihim n'omuntu atasobola kwebikka bwerere n'omuntu atasobola kwebikka bwerere abazadde abaana bamwe mbazizayo masomero abamu bazzeeyo abalala baddeyo kwosinkya omwana tulako naye tulako naye vamukulowooza nti osasudde school fees emiliyoni bbiri wamala mwana nafuweta olusungu lagiragira bwati wallahi lisomesa somero lisomesa mwana wa pifo mwana asomesa tulako naye bwamukeberako emabega omuga nti kebera wanu jangu tulabe jangu tulabe mwana ajja kunyonyola ekituufu nti nze mu pifo mwana munanga alina kyaŋŋamba bazadde bamutogera n'abaana bamwe bayononeka n'olowooza nti olina kumutunya butunulizi na kumulaba bulabi mwogere n'abaana bammwe mwogere n'abaana bammwe tuteeke focus ku masomero agayigiriza abaana ebisiyaga mwe gemulabanga agali standard abaana bebyo babakola ebweru abaana bava wano ngaekibatutte bagende babakyuse homonis baddenga abasajja wano kusalama rodi kabala bakaitani ya rabbi kali ya kusalama rodi babiri babisiyaga benyini completely babera nga bemanyi wallahi hajati yangambye kikana ngati seka bukhari lwakuba nti gwe toyingira bala naye kali akafo lwaki nabyagala olabira ddala nga teryasobola kuula munne okadegeddako olabye ekintu gye kiri mu bisiyaga teri kukuula rabbi la ilaha illallah muhammadu tosobola omukazi tosobola mumukuula mukazi munno kyolina kirina ogenda mumukuula ki nkoleko risaaki ne mukwano gwange omukuba nanyinima mborositomitaali aŋambe ekigambo kimu nanga ti aa abaana babeeraawo abasajja n'abasajja ne beekisinga abala abaana b'abantu balina ebyalo byabwe baabano uganda nabo baabazaala obulamu bwabwe tebaagala kuzaala baga nti kati fe twavudde bwebyo ebyokuzaala katulina kukozesa abasajja bannaffe ezo ensonyi zetulina mukwate ku baana bammwe nze nsiba nkyogera lune nti his excellency yalwanyisa ebisiyaga naye tannayisa tteeka lya muli wa bisiyaga aliise nti buli gwe tukwata ali ekisiyaga bamukubambaoko mulujjudde gwe tukwata muli alisiyaga bamusibe emyaka bwegiti gwe tukwata kino bamukole kino eryo tteeka limala okuyita tuve mu bugwagwa obufaanana bwe bityo beba byabazungu bagenda babikolere buzungu naye allah tagenda tuleetera bikolimu binene ng'abaana baffe bennyini okimanyidde ddala nti omwana womuli wa bisiyaga ajja kyokkiriza ate omwana womulenzi okujja okubuuza nga awumudde amatu gukkiriza otya bwati nawumula kuneena okutu kumu n'atambula n'agenda n'atambula bwato navuga emmoroka najja n'akomawo tomanyi gyazijja moroka akyusa bukyusa najja mwana wange bwato yenanyirya bweti yeyeruse ebigala alinga afumbye emizingoonyo mbegayiridde mbegayiridde tukwatibwa allah ensonyi bwe tunamukwatibwa allah ensonyi ebyo ebigambo byange kubanga nze ndabira ddala ensi ennuma n'abaana baffe betuzaala tugenda kubaleka mu society esinza okuba ennyononefu naye abasinga temubyogerako ebyo mulabanga ebya gavumenti erina okuba ennyumyako ekintu kyavudde mu gavumenti ekintu kyavudde mu gavumenti okubanga bebakyogerako fe bannansi fe tulina okwerwanirira ne his excellency gyali bawulira omulanga gw'abantu awuliramu essanyu naga nti abantu kati kino bulijjo kyetubagalamu kino mu ofisi za gavumenti ezibayambye ofisi ezabaministers tezibayambye okujja kentinya nnyo zezibayambye endala zo ziri kugwabwe bamufulumiza mubugombe addira mubugombe amufulumiza mubigombe addira mubigombe maama nabbanja prime minister guno omulanga nkakasa gwe muminisita asookedde ddala mu ggwanga waneno prime minister atuukane ku muntu owawansi n'amanya obuzibu bwabwe nkwegayiridde oyo ne bwoba oyagala toyagala prime minister oyinza ogala ti bukhari wenarem nze sinedda muguzeeyi omuntu osiimako ku muntu kyaba akoze ekitono
mama na banja prime minister ye muntu atukirya ne waba wakatale ngavudde mbitibwa na kubuza anti chichi nkwegayiride puka kombisakate puka kombisakate bibategeke nchane gulo olaba abana baba somesa biki tuka kom masomero gana agawa singo vudde kugali agamanene puka kom gana agawa si olaba abana bayo bali kuchi olaba bali kuchi mnasonyo okwanvuya mtu atanisereti olaba bali kuchi kwanga gwasolo tukira ba ministers abalala batambulya mbigombe abalala batambulya mbigombe balaba bamala balaba bamala netu bagama taksera kajja mujja kufuruma batekewa abalala mama prime minister nabanja abantu baneno kakasa gwasolo kubatukirira bali wansi bono kakasa ntene abana bayo babali baba konsebisi aga baba vema bege kakasa choto chiwagira tachiwagira ne abana avanga abana bano baba kosa masomero bakatwali abali babisiaga banagateka ko follow up boli yao bajja kujja mwa baba somesa babikola baba teke makomera okutononira abana obulamu bwabwe simbi akagamba kagamba ngabe tuli ntukwatiwa Allah wa fensonyi namwe be dimasta ba directors mukwatiwa abana so mukwatiwa bazadde ekisa kemu chaina sonyi kemu chaina sonyi kumzadde nomuwa requirements ekisoko gwa requirements nomwa kazi gwe yazalamu omwana gwakulita emulemo kujje wabwe neno mu requirement ezisinga ne budget jageno kutimira kwa mukazi ba directors ba headmaster otukotya kusomero ne bakusaba development fee development tosobola kutera obizimbe oba tosobola gala wesomero tugende mbirala abezimbe e development fee wa mitwalo 12 buli mwana oyina abana 10 tubulira nti wajja kunyaka tukuwenga bwi atasobola dokuteka wa kizimbe kyeki tukusabya development fee omuzadde school fees wa mitwala na mwesatu wa mukaba nayo saba development fee development fee development fee ebizimba ani abikutuma biteka wo mutuje omuntu jeko kwagala obunyazi obunyazi kumana n'omutuma kufuru esiba kirasi alete kufuru esiba kirasi ya sente meka emitwalo ena kitundu twagala twaisako ngate uli oligino n'otunulira adoga ntono yajja kukola yajja kukola ki baganda bange bino ebintu bitulumanga bazadde faba manje tujja sente tuzijambugubi gotula kukwata kyoko kwanga twagala abaana baffe bawangale bulungi era basome bulungi naye ebyemususe mwabali mu masomero mutususeeko mutususeeko finga faba de complain bacha no kujiba wabamba bambi babira na kubasale babira na kubasale ze babira ku atyo kogera ekira munyigiriza tukuwadde sente mpitirivu atemmero ofumbi entini abana abamu tebafunye mmere mu bazereti ku line emmero ofumbira ka abana 10 ku bana 5 abazadde abo babibaluma nete baga tebasobola kubiba sanza maso kubanga ajja kujja kinomu kati fabaine emimwe minene kati bagambye mulekerawo obubbi development fee yaki mukireka ko yaki muba tewasobola kiriza nti sinatuka kola somero bas abaana baffe tubatwale mu masomero agamaze okwezimba naye n'owebibaawo development fee naye yateekawo kalina development fee naye waliwa kolas ku ssomero development fee tusasula ze mwazimbanga ne school fees mutuba mutunyaga mpitirivu kamala mbegayiridde be headmaster ba directors abali mu muzikiti wano ekyo bwe kibanga ko kiri nze nakiganye haka namugaba tuba tuyagala mwana wange mumpe Allah nasasira laga nti seka ateka tuguuka tumbale bulala ekyo nakisazaamu kubanga yategedde nti nvuddeko nja kujemesa abazadde abalala babadde balesa abaana kubanze bwe kasitanki kasamanya nti kijjanga oluntandika kwogerera waggulu naye namugaba nti yadonganye wano nengenda kyogera ku muzikiti sina chinde somero nali kuteredde mu ku Facebook nanga seka tuleke ngabwe tuli we kiina okuba ngensi wetu wetambula otunulira fayasa fayajab Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidu Majid اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم آمنا من عذاب القبر
ومسؤال منكر ونكير ومن أكل ديدان. اللهم بيض وجوهنا يوم نلقاك وأعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا للحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا من وسط الجنة. اللهم اصلح شباب المسلمين, اللهم اصلح شباب المسلمين, اللهم اصلح شباب المسلمين وبلادنا يا أرحم الراحمين. قم الصلاة. Challenges.